There were four girls. Nicole bwe yagambye, abawala babadde bana, then Bakwatako n'omusajja. babiri, then ababiri bakyali wabweru n'aka kavubuka bangambye akavubuka Kati kafaanana omuwala omu, omuwala omu ali bamukwatidde Kyanja. Omuwala omulala, do you have lawyers? Yes, we have a lawyer. Okay, Nicole has a lawyer, but lawyer oyo si wa tavudde eno okufa ku side y'aba Nicole, oba ani yamubawadde naffe tetumanyi. So kati naye ng'ekituufu kiri nti Nicole embeera gy'alimu mbi nnyo. Bamukubye nnyo. Bamukubye nnyo. Omanyi nti mulabe ng'alina n'omusulo ogumuyita buyisi. Did you see her ng'omusulo ogumuyise buyisi? Bamukubye kamyu ku mabeere. Bamukubye kamyu. N'amukuba Ku kamyu mabeere. ku mumwa. Ku mimwa bamusiize kamyu, ne bamuyira amazzi, ne bamukuba amaggwa, ne bamukuba with thorns, eh? They beat her with thorns. Omubiri gwe gwonna gwonna guli oba batya, eh? What is kamyu? Kamyu is karabit. Kakati they beat her the karabit. Kanyonyola abali mu. Anti kakati muno omuntu tayinza kumbuuza kamyu is karabit. Bale kamyu ffe tubitegeera, tumanye ekiddodde ekyekuza kyokka. Is karabit. Kakati kati kanyonyola ab'oluzungu. They beat her the karabit, eh? So the karabit, they beat her in the breasts, eh? In the bubus, yeah? They beat her the karabit and then they pour on her water. Hot water. Water. They beat her the karabit, they pour on her water. Bazikutudde. Naye bambi bamusisa enviiri, enviiri ne bazikutula. You remember they grabbed her by the hair ne bamukulula. Ekirala, ali mu shock, ali mu trauma, eh? She's traumatized. Embeera gyalimu bambi, asobola omuyamba. Asobola omuyamba. Mama we asomye enamba ze. Asobola okumuyamba, bannange, if you can, if you, she needs a lot of help because mama we abadde nga bambi agambye asaba buyambi buli asobola okumuyamba. Gwabuza where is the video, ogagifuna mu comment section. Even if you were, by the way, bambi mumpe ku mafuta. Eh, avuze emoka kuva okuvawa? Omanyi nti no, kuva Ntebe, naye mumpe ku Bagambye. Kuba enva ino akazuuku. Kimanyi temwakasi. Muvuga. Bagamba simagani. Nkimanyi temwankase, naye male gamba. Amafuta mangi okuva Entebe okugenda. Aliwa ono uno anaatera okuyitinga wanuke. Abantu naawe. Anaatera okuyitinga wanuke. Uno ali mu lwenda yenna lyessanyu, eh? Essanyu lyokka lyokka, banange. Ah, agiyitiriza. Ah. Wanuke wa screenshot. Prince wanuke. Wa screenshot osanyuke. Kada kwata weekube screenshot ng'erina wanuke. Walayi kankube ka screenshot kano. Ah. Abantu n'abakakasa nti siri wa bulijjo nakuba. Eh, nze nkubuulira. Tebandaba okubanga nnako abantu 10, ndowooza nti ndi wa enkya, ndowooza nti ndi wa